Pulojekiti eno twava ogitandika titwalaba nga tumala dereva bannange takisi tumala obudde bungi lusi tukola naye ekigambo kusevinga kitawanyamu olwokuba nti abasinga obungi emotoka si zaffe. Walingawo enkola eyogaba ebbaasa buli 25 Desemba, naye ngaomuntu avuga emotoka nomuwa 100,000 oba 5 mu mwaka ngaebbaasa, naye ndaba nga tekiyamba. Nenteesa nabo nga badereeva ne bakkiriza ne bateekamu obwesige ne baŋŋamba nti ka tugule ettaka, salawo tugule ettaka tugabe poloti. Ettaka lino eriyiika emu buli agabanye namuwa 50 ku 100, namuwa 50 ku 100. Eriyiika emu n'ekitundu eyitamu ku muyiika, namuwa 50 ku 100, nemuwa n'endagaano ye ebyekyapa ajja byekolerako. Naye nga twagula wansi lwakubeera nsigala mbasaba nga ssentebe kigambo kutunda kyebabasembyayo nti guno omugabo gwabwe njagala bagulekewo ku lulwe ng'ayagadde, naye nsaba bagulekewo nti olw'enkulaakulana n'omwana we amanye nti eh, taata wange gye yakolera baali bantu ba buvunaanyizibwa. Ndi ku ttaka ly'abatakisi era nga kyawani wampadde embuzi eno wengenda okugabira ku bannange. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.